mwasize mutya natera abalunji muzikirize mze mbabuzeko mwe bali kulabika nti natera mwe kumite ku Project Media TV gotana kulabika nti subscribe yakankusabe uchikole mbwangu nyonso olo kulabika nti natera nkuongera yo mulambala mba maulika fa entertainment gasange ku projournmedia.com wala maulire amalunji nyenya gate agaga entertainment sakonda gaga sports gotana sanze kulabika nti natera ogena maso osuwe unakule kulona kutusiza ko bomu yageze maso netulikira mu bitundu ebya nyinyi nyinyi byomanyi awe nyinyi mukampala au Parliamentary Avenue sakone ku CPS nawo awadiride kizimbe echo ekiji ekiyimiride kiwave nyi kimanyikidwa nga Jubilee Insurance awe nyinyi bomu zageze kulabika nti zitulikira era nezisanyawo obulamu bw'abasirikale babiri omulundi ogwasose atsabalala ne batwalibwa mangu mu dzwalira abantu nga biri mu musanvu kinagambi unako regulo na yatenja okutegeza nti twagenze ne tukola okunonyereza okwamanyi enyenyenye twagenze kisulanga abantu ano tebaba dabiri mu musanvu bokka bula beyongeddemu kati nga baweze abantu asatu mu basatu abakoseddwa mu kiseera kino ngenda kubanga natera mba kutusaako naye ekyo yino okumanya nti ku bano abataano bebadde tebasadde n'okulabika nti balina ekigambo kyonna kye baatuukiriza oba okwogera ku mannya gaabwe naye be twasanze ne tufuna asooka yabadde Kairunga Joseph Katongole Fred Ayebale Alan Kisa Andrew Eyotri Peter Akot Catherine Wawire Bernard Tongwire Eunice Muhumure Nicholas Akwibwa Silesasian Ekip Isaac Adun Matthew Ojira Brian Dibaluma Dennis Sebunya Mimo Osmami Steven Birungi Dorin Nasuna Juliet Ogwar Bernard John Bosco Musonyo muko okatono nyonyonyo naye kutegeza ne kugamba nti awo abatanu babadde tebasaba kulabika nti natera bagenda maso n'okulabika nti balina kye basobola okwogera katukongereyo n'amanya gaffe omulala yabadde Daniel Ntingu Nakato Perpetua Maseruka George Ongora Pius Andrew Deo Kaserengete Jackson Tiberamunda Robert Watojik Patrick bano bageze maso n'okulabika nti bafuna obuvune ku mibiri gyabwe oba oluvannyuma lw'okulabika nti bomu yageze maso ne bwatuka abo bennyininyini benkusomedde awo bebafunye obuvune oba bebafunyeko obuzibu ku mibiri gyabwe naye tujja kuba natera tukutusaako natera tukutegeeze bali batya obulamu bwabwe buli butya byonna ojja kuba natera oyongera kubitegera wano ku PROJOURN Media TV gyotasanye kulabika nti natera ogenda maso oveeko naye kyensinga ate okujjukiza genda osooke olabe ku PROJOURN Media TV wali amawulire gaffe aga entertainment sakona gaga sports gotasanye kulabika nti natera osuwa katusabe katonda bano abaana oba abantu bano wamu okutwaliza wamu katonda agende maso n'okulabika nti natera abawonya fenga ba PROJOURN Media TV tutusa okunyula kwa fenafe eri abaana abo abafiridwa obulamu bwabwe sakona abo bakyali mu madwaliro katusabe katonda omulungi oyo agende maso abawonye nga n'abasawo bakola kye basobola okulabika nti natera bazengu obulamu bwabwe nja kuba natera nkomawo okulabika nti nkutusaako amawulire agasingawo siganogo kagakwata ku nsengero naye namalala mangi nyinyo galinde gotasanye kulabika nti natera ogena maso osubwewe kumire ku PROJOURN Media TV kankomewo.